agenda kujja kubuuza nava kaana ndine bamama bange olunaku lwaleero nga mama wange omubeja namukaabya Tereza ne munange okumbesa abantu ne bakubako okukifaananyi anigera mu kitanda munange webale nnyo webale ddala eyanziza n'okubanga tulina mukulu wange ate nga ffena tuli mu ssali erimu. Omubeja n'alinnya Nabisaalu Yosephina n'alinnya Wemusaba ow'e Ssekabaka Ndawula 1925. Okay. Kati 1925 ate taata we yani taata we tunyumizeemu tubandike mwaka gwe yagira ki obulamu nga bwajjanga butambula basenga abammwe mwanya ndya talina bwayinza kumanya bulamu bwe bwajja butambula naye amanyi nti yazaalibwa 1925. 1925 Ssekabaka Daudi Chwa yali akyaliwo, ekitegeeza olabye ku bakabaka abawera abasatu si bwe kiri ssebo n'alinnya basingawo. Nze ndowooza olabye Daudi Chwa olabye Daudi Chwa mugema wammwe ssebo, mugema wammwe Daudi Chwa, Muteesa owookubiri ne Kabaka Muwenda Mutebi owookubiri. Ye Muteesa owookubiri, Muteesa wa Lugembe Edward Kimera nti naye alina amanya oyo mwannyoko anti kyeŋŋambye nti olabye ku bakabaka ba mirundi 3. Olabye ku mugema wammwe Daudi Chwa, n'olaba ku mwannyoko Muteesa wa Lugembe owookubiri, ate n'olaba ku Kabaka Muwenda Mutebi owookubiri mutabani wammwe. Yesewo era omubeja n'alinnya Nabisaalu te Yosephina mwana w'omulangira Augustine Tebandeke atuula Masanafu we wali amaka ge naye nga yenna alinnya Wemusaba. Wajjayo ekifaananyi ekyo nga kyaliko okwogera. N'alinnya Wemusaba n'alinnya abaddewo kubanga yazaalibwa mu 1925 abaddewo amaliriza okusoma n'afuuka n'alinnya n'atuzaala gye tuli nga era bwe mutulaba abaana baabwe ab'ekyejo kuba ffe weetuli bamukisa nti batuzadde ate ne tubawa essanyu weetuli. Era yenna alinnya Wemusaba, yenna alinnya ayagala ennyo ennono era akuumye ennyo ekifo ekyo eky'ennono naddala Musaba nga bw'ali n'omuyaga guno gwe tulimu ogw'okutunda ebibuga kubanga bitundibwa bikola ki biggwawo, naye afubye ennyo okulaba nga ekibuga ekyo kikola ki kibeerawo. Ekibuga kye nno ayina kyaki gye baawaako naye kyaki etutte n'ekifo kyennyini ekyennono nayo naye kikola ki n'ekitwaliramu ekyennaku ennyo. Era kale byannaku nnyo naye tebalina kyakkola nti ensi eno gye balimu ey'abantu abaluvu kubanga ensi eyitiridde obuluvu okulaba nga ebifo by'abajjajjaabwe eby'ennono biggwawo n'abantu abagenda nga babeerimbikamu kubanga babeerimbiseemu bangi ate ne bakyayisa nnyo olubyo lwaffe ne bakola buli kika kya ffujjo kyonna ne bajooga buli kimu. Kale bambi balina ennaku mu mutima naye tebalina kyakkola naye ate nga bwe balina obwakabaka bwabwe nga babwagala n'abaana baabwe nga babaagala naye kibakuutira abalangira n'abambejja kwe kukuza obulungi abaana babakuze nga balina empisa. Tereza Namukaabya obukojja bwe tuba tubwogerako, omukyala omulangira Joseph Walugembe Musanje gwe yasooka okuwasa empeta era gwe yawasa empeta mu 1907. Omuzaana oyo ye bali bamuyita Sarah
mukyala w'omulangira Joseph Rugeme Musanje era nga yazaala Omumbejja Teresa Namukaabya. Omukyala oyo yamuwasa 1907. Musanje oyo yazaala abalangira n'Abambejja. N'olwekyo ekyafaayo kye tumumanyiiko nti yali muwala wa Silas Mugwanya. Yaliwo omulamuzi omukulu ku mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chwa. N'olwekyo azaalibwa mu lubu olw'abantu ab'obuvunaanyizibwa nnyo kubanga Mumbejja wa mukisa nnyo okubeera nti sayidi eno azaalibwa jjajja we mulamuzi mulamba ate sayidi eno kitaawe Mulangira Musanje. Omulangira yali ow'ebyewuunyo eyasookera ddala okusiiga ebifaananyi ebisiige obusiize ng'ebyo bye mwalabanga mu Masiro e Kasubi. Ye Mulangira eyasoma engineering ne Ssekabaka Daudi Chwa. Kale omulembe gwabwe gwali gw'abalangira abaayina omukwano abaayagala nnyo, omwali Omulangira Augustine Tebandeke, Omulangira Suuna, Omulangira Alamanzani Ndawula n'Omulangira Joseph Rugeme Musanje. Abaganda baageresanga nnyo nti abo be baali abalangira abana aba Buganda nga mwe mwali bannyinaabwe abaali ab'ebyewuunyo Omumbejja Lubuga Yunia Kamuwanda eyali Lubuga wa Ssekabaka Daudi Chwa yali mwannyinaabwe. Omumbejja Hana Dimbwe yali Nnaalinnya wa Ssekabaka Kyabagu ekyebando eyamusikira ye Nnaalinnya Nasolo mwana wa Ssekabaka Muteesa owookubiri. N'olwekyo tulina abalangira n'Abambejja abaali ab'ebyewuunyo abaayagala nnyo Obwakabaka ne babukuuma ate ne babwagala nnyo. Obwakabaka kirabo kiva eri Katonda. Kyovula nti abamu bageereza nabaga nti nange bantuuza n'abalangira. Ekitegeeza nti abalangira n'Abambejja ne Kabaka kiba kisiikirize kya Katonda. N'olwekyo kyekintu kye tusinga okuwa ekitiibwa ekisemba byonse. Kyovulaba nterogeresa ne ngamba abantu nti ndi wa mukisa kubanga nazaalibwa mu lulyo olulangira olwagala abantu olumanya omukwano. Bwe twogera ku Mumbejja Nabisaalu Josephina Nnaalinnya wa Ssekabaka Ndawula emusaba. Omumbejja oyo abadde mugonvugonvu. Kyovulaba Muganda yagamba aveeyo ajja abeere wano waali banyumyengako, naye bwe ndabye nti ndaba bongera okugonda ne ngamba kyekyo nyinza okukola ekiyinza okubasanyusa nga bwe mubalaba abalongi bange bennina ababiri bwe bati. Ne ngamba kaŋŋende ntyaleko ntulekawo nabo tunyumye ate tusekemu ku lunaku luno olw'abajulizi. Maama nze ndi musanyufu nnyo kubanga ndi nammwe ate ndi musanyufu okuba nti munjagala. Kyesimanyi nti ndiddayo nenfuna ku mukwano era ndi kikubagizo kyammwe ate nange muli kikubagizo kyange kubanga mbeeyagaliramu kubanga nze ndi wa mukisa. Okuba n'abanjagala bwe bati nga bafaayo yankubidde naŋŋamba naava kaana tukwetaaga manya gwe eddagala lyaffe. Bw'ojjako wano tumanyi nti gwe eddagala lyaffe. Bane kiba kya mukisa nnyo omuzadde wo okugamba nti oli ddagala lye. Nkubiriza buli muntu gy'ali ayagalenga nnyo bazadde be. Nze bamaama bange mbaagadde n'ensasula ebbanja lyonna era ndowooza temummanja ssebo. Mbaagadde ne munjagala n'ensasula ebbanja ate ne neebaza bakiweeweesi be bali kwagala bakyala baabwe. Bakiweeweesi baana ba mukisa mu lulyo olulangira era mbeebaza nti mwebale kwagala maama bange. Kiweeweesi Edward Kaweesi mulamu w'Abambejja. Omanyi oyo mulamu w'Abambejja gwe baakwasa olutabaalo buli kimu yakulembera buli lutabaalo yalukola era naye alukoze n'alutuukiriza. Tetulekaayo kumwebaza nti akoze buli mulimu gwonna ogukwatagana n'ensonga z'olulyo olulangira n'agutuukiriza era tubeebaza. Ate tetulekaayo kwebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Basenga be basaba nnyo Mukama amukomyewo nga mulamu kubanga buli bawulira nti yeewulira bubi bawulira bubi kubanga mwana waabwe. N'olwekyo tusaba Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja nti basenga be bagonze naye banakuwala nnyo ng'ate balaba ng'agonda ayina kubanga w'amaanyi kubanga eyo yo mpologoma eyina kusigala nga yo y'amaanyi. N'olwekyo tusaba Katonda
akome kabaka waffe amukuume kubanga basinga be batandise okugonda ate beeraliikirivu naye basaba amukomyewo nga mulamu. Olwaleero nzize tunyumyemu n'abalungi bange bano bensigaza abambejja bano be bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye abasigaddewo nga mbejja Namukabya Tereza mwana w'Omulangira Joseph Walugembe Musanje ate nga Joseph Walugembe Musanje mwana wa Ssekabaka Kalema Emmende era nga muzzukulu wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye e Kasubi Nabulagala. Mbejja Nabisaalu Josephina Nalinya Musaba mwana w'Omulangira Agustine Tebandeke mwana wa Ssekabaka Kiweewa Masanafu nga Kiweewa Masanafu mwana wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye e Kasubi Nabulagala. Abambejja nno bano babyewuunyo nnyo kubanga Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye e Kasubi Nabulagala yawasa bawala ba Gabunga basatu. Omuwala wa Gabunga omukulu yali azaala Omumbejja Lubuga Namirembe, then owokubiri yazaala Agustine Tebandeke, n'owokusatu yazaala Joseph yazaala Ssekabaka Kalema Emmende. Bazzukulu ba Gabunga bawala ba Gabunga abo bafumbirwa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye ne bazaala abaana abo basatu. Nalinya Lubuga, Kiweewa Masanafu ne Kalema Emmende. Bwe tugenda mu lubu olwo tutunuulira bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye abakyasigaddewo nga tuva waggulu ate bwe tukka wansi ne tutunuulira nti be bazzukulu ba Ssekabaka Mwanga olunaku lwaleero olw'abajulizi abakyaliwo. Era bwe tuva waggulu ne tutunuulira bazzukulu ba Ssekabaka Kalema Emmende era bazzukulu ba Ssekabaka Kiweewa Masanafu. Kati yenze n'abakaana ate muzzukulu w'Omulangira Joseph Walugembe Musanje azaala Omumbejja Namukabya Tereza era nga be bali mu lubu lw'abasenga wa Kabaka atudde ku Namulondo essaawa zino. Kabaka Ronald Kimera Muwenda Mutebi owokubiri. Bano be basenga be bennyini olubu lwabwe oluliwo ku Kabaka atudde ku Namulondo. Bamukisa nnyo nti babaddewo ku bakabaka ab'enjawulo. Baazaalibwa ku Michwa ne babeerawo ku Miteesa egyokubiri ate ne babeerawo ne ku Miwenda. Kale nze ndi wa mukisa nnyo okulaba nti bakyaliwo. Twongera okusaba Katonda olw'obulamu bwabwe n'okusabira olulyo olulangira lwonna awamu, okusabira abambejja n'abalangira Bannaava ne Basaava, Bakiweeweesi ne Bakibeewo. Abambejja babadde bagonvugonvu era nga mulaba emyaka gyabwe egy'ekivubuka gye balimu, naye buli omu ajjanjaba munne. Kati omumbejja yasalawo nti mukulu we ajje abeereko wano waali. Banyumyemu bwe bazuukuka ekiro basula mu kisenge kyabwe kyekimu ne beewuunaganya nga bwe basigadde ne basigala nga beewuunaganya mu mukwano gwe balina, kubanga olulyo olulangira luzaalibwa mu mukwano. Kyovula bo balina omukwano ogwewunyisa buli omu era bwe bakuutira buli muntu yenna ava mu lulyo olulangira okuuma omukwano ogwo, kubanga omukwano gwabwe baguyita Sserulyo Lulanda olwandawula. Sigadde babiri ffekka. Amiina. Olwekyo mwanaffe atujjanjabye ekiyitiriiti Omukama wankuumire abampeere mukisa naye awangale nga bwempangadde. Tusuusa obulwadde mwembire mulwala lwasigala abaana babiri naye buli omu ayagala kulaba munne, naye beekulaba munne buli balwadde amagulu gafa, naye netubeeraawo netutunuuliraawo bazzukulu b'Abakabaka.
tukirina mboozi nnene nnyo gwate munaawe abatatambula tunagenda netugenda eyindi nemunyimbe tukyagenda abasigalawo baganda baba kufa abaana abazzukulu twasigala babiri ffekka era nga bwemutulaba bwetwagagalidde wano etwagagalidde wano mu nju yaffe ate bannange ebayo ebigambo ebisingako ku ebyatatambula bisigadde manje tukola mu bwakabaka ne bassekabaka bonna mu mbiri yonna gye tubeera nazaala wange omwana bampulusize okunsebula mpola sigere sirekayo okwebaza bamaama bange mu lunaku luno olwaleero ennaku z'omwezi 3 olunaku lw'abajulizi naye ate tetulekayo okwebaza bakabaka ba Buganda bonna naddala abaatabaala okuuma Buganda n'ogiweesa ekitiibwa okulaba nti Buganda eyogerwako mu byafaayo byonna tetuyinza kulekayo kuboogera ku bakabaka ba Buganda baatabaala baagaziya Buganda olunaku lwaleero gye tutunulira okulaba nti yensi ey'omukisa kubanga Buganda ye yavaamu Uganda era kyovulaba nti betuba tuboogerako tugamba nti bassekabaka be Buganda kubanga bakabaka abo balwanirira emirembe gino gyonna gye tulimu n'abakulembeze ab'enjawulo sirekayo kwebaza bannaalinya ba Buganda abeewaddeyo okulaba nga baluŋŋanya n'okukuuma obwakabaka ne buyimirira nga bugumidde nebaza nnyo omumbejja Nnaalinnya Stella Ndagire Sirwa Mutanda Nnaalinnya w'e Kasengejje omulimu omulungi gwakoze omukwano gwatulaga ne gwalaga basenga be talekayo kubuuza buli lwakasimu basenga nga babe batya sebo omumbejja Nnaalinnya basenga abo gye bali balungi era buli omu akuuma munne ate buli omu asabira munne ate nabo bakusabira kyolunaku bwe lulikya okomewo e Uganda bagenda kusanyuka nnyo okulabako naye ate tebalekayo okwebaza buvunaanyizibwa bwewankwasa okulaba nga nzimba amasiro g'e Kasengejje ate ne sikuswaza ate ne sibaswaza bamaama bange kubanga banzaala ate ne bantendeka ne bankuza nga nina empisa ate nga mpa abantu ekitiibwa n'abalangira abalala bonna n'abambejja tubeebaza twebaza olunaku lwaleero nti lwa mukisa nze ku ludda lwange ne ku lwa baganda bange bonna banaava ne basaava bakiweewesi baffe bonna ne bakibeebo nti tubadde wano ne tutuula ne bamaama abalungi bange ne tunyumya emboozi yange ffe tulidde ekyemisana nabo tunyumiddwa ffe olunaku lw'abajulizi tulukuliza wano ne bamaama bange nga bwe tunyumya ate ne tutendereza emirimu emirungi Ssekabaka Daniel Basamula Mwanga jjajjaabwe gye yakolera Obuganda ne Uganda yonna okutwalira awamu kuba singa teyali Ssekabaka Mwanga Uganda yandibadde tekuza lunaku luno lwaleero olw'abajulizi naye olw'omulimu emirundi gye yakola n'okwagala ennyo eddiini kubanga ekiraga nti yajagala yagisoma n'olwekyo teyali muntu mubi nebaza bamamba bange okukkiriza nti abambejja mubamanyisi bangu ne bakkiriza okutunako mu kamera nabo ne banyumyamu ne bategeera ku bigambo ebirungi ebisanyusa buli muntu yenna byajja okuwulira sirekayo okubeebaza nti bassebo bakama bange tweyanzeege mwebale kukkiriza ne tunyumyamuko ate ne twewuunaganya era nensaba Katonda omulungi okume bamaama bange basigale nga weebali kubanga balina okubeera nga weebali nze nkyabeetaaga ate nze sinnakoowa kubakuuma na kubalabirira ne basaba baganda bange Sava James banaava mwenna mwebale nnyo omulimu gwe mukoze okulabirira bamaama mwebale butakoowa mwebale nnyo mwebalire ddala nze Naava Kaana ayi Katonda kuuma kabaka wange